Tukeera naawe tukujjukiza ku byabaddewo obudde bwe bwaviiriddeko ensonyi. Abeyo bwazibye butya? Bwazibidde nga muko omusumba abuuse n'owa chapati. Eno we bwazibidde ng'eyali akulemberwa Kadenge bamukubye ekipapula. Eno gye bwazibidde nga yali aduumira Kampala bamuduumirira Busitema. Eno gye bwazibidde ng'obululu businga abalonzi obungi. Otaka atubiiha hibwazibira obululu bwanibukiza abalonzi obwingi. Bwazibidde mba ye mutumba. Katubaseeke emabega kati abantu bakitegedde bulungi nnyo. Ennaku ezitali zaawala nnyo Seeka ono yagenda n'akyalako ewa ssenga w'omulenzi. Naye ng'ate kigambibwa nti ne ssenga w'omulenzi naye wa kicupuli. Baafera mufere. Ate naye tabimanyi. Mulenzi muwala ye yamufera. Yamukola ati? Yagendayo n'amugamba kati nga bw'onoogenda kati katugeze ewa mami wo. Ne ŋŋendayo ng'alina brother we nga yafa. Ne ntuukayo ne mugamba munnange ssenga nze ndi muwala wa gundi omugenzi gundi yanzaala mu maama omu. Kati mbaddeeyo bulijjo natwala ddiini ya maama nasiramuka. Kuli mwana wa mwannyinaze nga nsanyusa okukulaba. Ne mbuuza wano musaalirawa. Olwo kyenjogerako Seeta Namuganga mu ggombolola y'e Kasawo. Ebyo gye byali. Ssenga ng'asitula muwala ng'amutwala ku muzikiti mu kitundu ekyo. Ng'amwanjulayo n'omwana wa mwannyinaze yatufaako naye kati ye musiraamu asaalire nga wano. Olyo imaamu ye yali yasoma dda situation y'oyo. Kati bano ba babiri baali babimanyi. Kale munnange ekiseera bwe kyayitawo ng'agamba ssenga njagala kuleeta mulenzi. Njagala ne bayimaamu bano ab'okumuzikiti batu. Ono omusajja yagendayo nga muwala. Anti njagala kuleeta mulenzi wange. Kakati ssenga tayinza kugaana mwana ate yakazaabuka. Kale kakole bwe abamuleese baleese embuzi baleese sukaali ssenga ye avuddemu. Ssenga avuddemu era ye yavaamu nga tamanyi. Katugenda ku mukolo. Kuwoowa. Okuwoowa kuwedde olwo n'omuwala basimbudde. Kubanga bo olwo olukyala oyagala okusibirawo nika. Kati bayingire mu nnyumba mwami na mukyala. Kazigo eno ekyampisi. Kati mwami na mukyala. Era abantu baneiba bafuluma bulijjo balaba omukyala afuluma yeesibiye ng'omukyala. Kyekibulaga mu si mukyala eri baneiba. Tewaliwo kyabalaga bo baneiba okuleka okubba. Bwe yamala okubba ebintu bya neiba yabba TV nabba ne ssente ne bamukwata bamutwala ku poliisi. Ku poliisi bamusibirawa? Mu bakyala. Kubanga mukyala mpulirawo omukiri. Kaakati omukiri gukwata akati omanyi fujjo mu kkomera terikoma mu baami bokka. Babeerayo ne bagiraagira awo bagize ozza otya katulabe tetunula eno bagamba owange ono ng'ate yatabye. Kati engeri gy'otabye. Engeri gy'otabye ate nga naffe otusanze muno. Kakati ennyonta yatugiraagira dda. Asooka owookubiri owookusatu kati owookuna agenda agwa gabula. Kati bwe gabula omukuumi kavuvuŋŋana awo. Mukuumi agamba ye kyekiri muno. Genda otunula ati ng'ekiri eri kiyitirivu. Ng'ani ali ebweru azze okulaba omusibe we? Olwekyo kyekiro bamutwalayo kawungeezi. Ye n'asumula kati enkeera ku makya imaamu ajja olaba ku madaamu. Madaamu we nga mukulu ng'ono omusajja ate gw'oyogerako. Kati awo we bitandikira ffe okubimanya we biyingirira mu mawulire. Naye nga gwe ali ku ground. Naye yonna sitolo gye nkunyumiriza eri ebaddeyo. Kigambibwa mutino imaamu yali amanyi yawasa musajja. Bwe kirabika. Naye ate nga bo baneiba bagamba ate ekibeera mu nnyumba kikyuka. Bawasanga omukyala. Bagamba nti okusinziira omwa imaamu we baamukebedde sitapuli zaali zaata. Kati sitapuli bwe ziba zaata kiba kitegeeza imaamu gwe babadde bakolako. Imaamu bamulaba adduka magenda mu kabajja. Imaamu kano kamusajja mukazi ate bubadde butuuka ekiro. Kako kefuula wali eri. Kale nabo ekyo ba member of parliament abakyala mwekalakaasi kubanga kino ki. Ani kati ate beekalakaasiza bwereere. Oli yakikola avumirira ekitonde kyabwe ky'obukyala. Okukirekawo ne batwalamu ekisajja. Lwaki akivumirira? Kati nno oli bamututtemu n'omuko. Oli ye bamusibye. Imaamu yabuze. Imaamu talabikako. Bamala omukebera ne bazuula nti nno ensonga gundi egira kati awo. Bamemba of parliament abakyala lwaki babayiikiriza mwekalaka? Nedda, nze ate sibawagira kwekalakaasa. Nedda. Bamemba ba palamenti abo tubakwanako nga batuloopa. Lwaboogo yakola atya omulenzi we? Ebyaffe mubiwulidde, mwewamwe byabadde bitya? Twazibidde.